Ah, Uganda mwana. Anyway, tukwaniriza ku mkutu gwa feo muganzo kumanyikitwa nga Uganda Mukamoli. Obadde okimanyi nti Lydia Jasmine yavuddeyo na saba Edirisa Msuza amukolere ekintu kimu bwekiti mulujudde. Oliwadde mu kuba nti osubscribing muganda wange n'okuba nti otufollowing ako mikutu gyaffe gyonna egy'enjawulo. Amanyi nero wesiba mpita ntambi James olikola kyamanyi nnyo okuba nti gwekumira wano okuba nti ofuna amawulire agaakagwawo mu entertainment industry Uganda kukata ne current affairs biki ebitambula. Tukimanyi bulungi nti Edirisa Msuza ne mwana muwala gwe bayita Lydia Jasmine bali so closed. Bali so close nnyo like nti every time bano bamanyi buli omu amanyi munne akawonvu n'akaga ate nga tujjukira nti amawulire gavaakaawo emabega ne gaba nti gayitamu okuba nti gagamba nti Lydia Jasmine ayomu eyaviirako Rema Namakula okuba nti asuulawo tawero y'amakaage oba okuba nti adduka mu nnyumba eyeseguku n'okuba nti yeewasiza musajja we oba mukyala we gwe bayita Dr. Hamza Ssebunya. So n'olwekyo Lydia Jasmine yomu kuba tight buddies aba Kenzo mu bintu byonna naye ngaate Kenzo recently yakavayo kuba nti aweza 1 million subscribers viewers subscribers on YouTube ono musajja agenda akola record nti mu Uganda omusajja ono yeyasooka okuba nti afuna BET Award okuba nti afuna verification eza Instagram nebisigaddeyo byonna oyo Kenzo omu ku bayimbi abakyasinze okuba nti bakola record si wano e Kampala. So n'olwekyo era yagenze mu maaso n'akola record and n'agamba nti afunye subscribers akakade kalambako YouTube wano mu East Africa ne mu Uganda kino kintu kiba kizibu tulaba ba Jose Chameleon mu Uganda yasoko kuba nti afuna a million views viewers kuluyebalwe baluita badlisha that is was 2012 nayate Jose Chameleon yasoko kuba nti a maintaining a pace eno kuba nti asigalane art asoko kufuna ba subscribers. Then Kate Eddie Kenzo yajifunye ba subscribers 10 nabanti akoze record. Then mwana mola go baita Lydia Jasmine yavude na gamba Kenzo na gamba nti baby kukubagiza like nkwagaliza nyo amasanyo amalungi wa celebrations ezokuba nti ojaguza okufuna ba 1 million subscribers on your YouTube naye ate baby nange nkusaba onyambe ko tata ongambire ko ba subscribers babo abo abali akakada kalamba nti nange mbetaga oba like sindikira ko ba subscribers babo nange okwange account yange eri mpya nyo ya just ya myaka nonya ba subscribers n'okuba nti nange surviving mukuba nti mbeera otujukire nti music yagenda digital sawa zino tuli mu lockdown tuli mu COVID-19 crisis ebivu tebakyabikola ki ebivu tebikyali nti biragibwa naye ate omuntu asobola okuba nti alya mu music via YouTube ati botunulira simple mathematics ali ku YouTube nti omuntu bwabanga alina ba 10k viewers asobola okuba nti afuna dola ze nsanvu ate bobanga osobola okuba nti obeera ne ba viewers emitwalo 10 that means oli mu dollars nga kasanvu ezo sente nene nyo ate nyingi nyo according to calculations za YouTube ezo sente omuntu asobola okuba nti azifuna abanyimbi bazifuna. So Kenzo yomu ku basajja aba benefiting nga mu YouTube. So n'olwekyo mwana mulago bayita Lydia Jasmine naye agambye nti mukwano nange neetaaga obuwagizi bwetujukire nti Lydia Jasmine bwe yaokukala ne Bushington Bushington yasigaza kyebayita social media account ze Facebook recently oba yakajimuwa naye ate YouTube mukulu Bushington yagisigaza okuba nti naye afunamu akasente yamuteekamu akasente kangi naye munnange abakyala be bafuna abasajja abapya tebaagala kumanya abakadde. So n'olwekyo mukyala Lydia Jasmine bwe dumping out to Bushington and Napala, so she has to build another new account like YouTube account no kumanti afuna ba subscribers awala wetogera number ye chali tuno. So yasabye Kenzo abenti amuyambako amitireko kuba chali ba liking oba like ba following oba ba subscribing ku YouTube channel ya mwana amwala go baita Lydia Jasmine abenti naye afuna akasente madam number 1 ka Lydia, big up on yourself yenagwa
bajibade konga uliriza okola cha demo kumanti okola cha manyi nyo kumanti owe komira wano okola cha manyo kumanti o subscribing okola cha manyo kumanti we keeping ya wano tuakunga matifi wano tuleta bwino tetuleta pala pasenga bali bataliba abeli afe tukuletira bwino na biche bitambula mugwanga sigaden tam jimzo tiktok jimzo 16 tubelenga tuku atagana tenga ne twitter jimzo 16 tubelenga tuku atagana pola pola facebook tamichimsal tubelenga tuogera mu mpola mpola bye bye.